abantu abagenda okukola emirimu ebirala amagye geganaabagana gabatawaanya menga efuuso y'amagye ala ebintu ebyekisiru yembasaagala nnyo kulwanagana menga efuuso y'amagye kale ate mu ababbulu mukola ki so abannamulondo abannamulondo andi njagala kusooka kumanya ate mwe mukola ki temwalire saaba security abatuufu ne bakola mwe ne mufaawo bintu ebyo okuyisayisamu amaaso very stupid of you very stupid bwetunanakasero tubeere nga tubonaabona okuyingirayo takutiisa takutiisa tolina kyojja kukola tojja kujjako tojja kujjako tojja kujjako kati gwenkubira bukubizi wa nemmengo avande kati oyagala kunkubamu ejournalist you want to beat me do you want to beat me what is your name again baba lese mutufuna protocol entuufu nze temujja kunkwata ku bitoji stupid of you bubajasi bajasi yai temuyina